Hello, my dears. Mugamba mutya mujaba eko kyonna gye mutusako engalo kansuubira bitambula bulungi ddala. Leero bannange leero nzize kwogera ku mukyala kwogerako naye mukyala gwe mukwano gwange ng'oli eyo kwegamba olina engeri wateekako pressure ku bintu ebimu. Mukyala kyolina okusooka okumanya olwo ebintu ebimu byetaaga pressure nga gwe buli kadde buli kimu olowooza obuzibu bubeera ggwe. Oyinza okuba omukyala munange oli eyo nga like obufumbo buganye olaba buganye otandika okweblaminga ng'olowooza obuzibu buli ku ggwe. Trust me, obuzibu tebubeera ku ggwe. Obuzibu bw'omwami we aganye ku adjustinga. Waliwo abasajja babaganira ddala mu state eyo ey'okuba nga muwuulu nga buli kimu agula kikye buli kimu akola kikye buli kimu atereka kikye. N'oyingira mu bulamu bwe gwe nga gw'olina okwenyigiriza ofiitingemu mu bulamu bwe. Sinakindi nga yita nakukkiriza nti agenda kuwasa ebibaawo so nojja mu bulamu bwe. So noba nga gw'olina okwenyigiriza okulaba ng'ojyamu. Mukyala gezaako siganye. Naye bw'olaba nga kiganye tokaka. It is not your fault okuba nti obufumbo buganye. Tekera okweblaminga abakyala waliwo omukyala gwe nasanze jjo nempulanga n'ekisa kinnuma mu ddwaliro. Bambi nga yeesalira omusango. Bannange ndabika nze naviirako amaka gange okwonooneka. Yes, si kibi kirungi ddala okuba nga ofaayo okulaba nti amaka go gatambula. And most of the time abakazi ffe tutambulirako amaka, ffe tusala amaka gabeere oba gagaani. Naye ate waliwo kifiirako ennyo mukyala n'oggwawo nga tolina kikuluma olya naye ng'emmere nagyo olekudda mu mutwe ng'oli ku bunkenke bw'akuba eŋŋombe omutima twa bw'akonkola omutima twa ne bw'akuyita buyise omutima twa n'akusimuyo omutima twa nga tolina mirembe. Mukyala obufumbo olina kufuniramu mirembe. Omuntu olwomuwuliriramu emirembe. Ne bulobeera n'omuntu nga towulina mirembe obulamu omutima gukutunduga ng'olinga eyazizza omusango olinga agenda sweethearts kiba kiganye. Omuntu gw'oyagala alina kukozesa mirembe. Olina kweyagala mubiri ne guywa olutiko buli mulowoozako n'owulira essanyu mu mubiri n'owulira gwegaba ng'omwesunga naye gwe maama romante saaze zituuse omutima ne gukukuba ng'olinga nga muzadde waakomawo gwolinga yakoze omusango. Si obufumbo si bwe bulina okubeera. Omukwano si bwe gulina okubeera. Omukwano ogenda kuba nga ofuna those butterflies kwega n'ozuwulira nga n'olutu lukusaanuuka n'omulowoozaako n'owulira nga obulamu bwonna nga weesunga. Wali osaddeko omwana ng'ogenda muwa ebbeere n'okwata bukwasi bwoti mu kaleega natandika okwejaga neyeejaga yeraira neyeefundikira neyeekwata ng'amanye ekijja kiwooma afunye ekintu tekijja. Bwakulengerako bwoti ng'okomawo omwana omuto gw'oyonsa olukalaba bwoti ng'okomawo n'azina n'asanyuka ngalaba fulasika yeekomyewo. Bwe kirina okuba ne mu mukwano ate sayidi zombi. Omwami naawe mukazi wo waba takuleeta ekyo nga bulowulira nti ajja mutima ne gukkuba nga yite gukkuba biri nti laave ne gukkuba bwe tututtu Rema gwe yayimba naye nga gukutiyemuka ojja kufuna obulwadde. Omukwano ogulina okuwa emirembe ate ofuniremu obulwadde. Jjukira buno obufumbo boba mirembe na mirembe until death do you apart oba do us apart. Naye tuba nga us atenza omutima gunkuba gulwala omusaayi gudduka ku supidi nga ntidde bwe nkola nesiwala ninga ngaayi ne taata wange. Obufumo buba buganye mukyala. Ezo ze signs z'owulira n'otegeera nti wano wendi. Nedda si weewwo. Naye buli owulira ng'emirembe n'owulira ng'okkakkanye awo olina okubeera. Era w'otegeera nti nno obufumbo bwo kwegamba like relationship gy'olimu yeyo entuufu gyebyo olina okuwulira ng'okiwuliramu emirembe. Oyinza okuyingira ekinaabiro naye ne munaaba mwenna nga tolinako na nsonyi. Waliwo kale akantu ng'ak'ekikazi n'ogamba nayingira ntya mu bathroom nenkola nambatu ng'omuntu wange ampulira bata kubanga oluusi tomanya kigenda kuvaayo. Oluusi oyinza okuvaayo nga biwunya omuntu ye appetite nemuvaako naye bino ebisigadde ng'oli free naye you can even bathe together mugamba ebintu ebiryawo oba naye nakukuutako naye omukuutako kamulina emirembe egyo kozi jjukira muli muntu omu naye gwe bamanya buli kimu kyonna ng'omutya tusaana mugaako ti wano wannuma abantu bw'osanga alwadde n'ekirwadde naye ng'atya okweyabiza omuntu gw'alina because tali free naye. Buli lw'otobeere free n'omuntu ogw'oyagala bintu bingi nnyo bijja kukusubwa
tojja kufuna ssanyu kososo namugamba nti bebi wontakola kwano mukutu wampoomerera bontakola kwano woti mpulira essanyu bebi wenyonyogera mu nkwano gwokimanyi kino bantu bangi nnyo abaana bannawe mu mukwano nga tamanyi muntu we kimutaaninga on nga tamanyi guess work oba nga bijja mu relationship yalimu emabega naga gundi wenamukwata nga weti yanyumirwanga gwanaga nti no buli muntu bw'omukwata mu nkwawa awufuna ennyonyogezi sasa ngizo uko ziri mu bulago nga teziri mu nkwawa naye gwakikwata bukusu mu nkwawa olina jala kufirako mu nkwawa n'abira mu nkwawa nga afeewo obufiizi nga tolina kyowulira n'abaawo naganze mukazi wange yansobera yeddira lugave nabukalu naye wa ate nga bambi naye tomunenya kubanga naawe gwolina omumugamba nomugamba nze olaba kasitookola bwoti nawe nomala omumanyi nogamba olaba omwami wange aze nakola nga tuuse mu mulyango kiwedde mukyala wange kasita omulaba nga yakoze pa kiba kiwedde because mwamwetegedde naye gwe omuntu nobeera nga weetya mukyala pressure gyegjeeko tolwana nnyo ogamba nange pressure nange kamukole kino musanyuse ne bwona okola kimukwano nga tagenda kusanyukira tajja kusanyuka omuntu yenna nga tasanyusa mutima gwo ng'omubiri gwesiwala tegweta si yeye wabawo ekikyamu omanyi guno omubiri mukama yagutukolera gukuwa signals gukuwa ne signs negukulaga nti nedda ono omuntu si yeye si ye waffe nomulaba otukuyiwa olubi olw'okwekanga okwesiwala naye gwe n'olemerako era bw'osanga ng'alina kyakkoze mu maaso ye kikyamu so I would think mukyala munnange bwe wowulira relationship nga togiyinamu mirembe neebamu ssente etya naye nga toyina ssanyu toyina mirembe oli ku bunkenke kite funa wakiro ly omwavu akuyisa olutiiko nolira nga otuka olukuyiika olwo lwessanyu olwo olw'okwejaga n'omulowoozaako naga bebi ndi mu kkubo nzija dakika 3 nja kuba ntuusa awaka nofayo nokola kano naye ogemaama n'okola buli kimu kyona tasiima si ggwe aliko ekikyamu munno oyo aliko ekikyamu toddamu nakubirowoozaako ebyo nogamba mandabe kankaddiye aleka takyanjagalira abantu abalala bw'aba mwenzi obuzibu si bubwo abantu abasinga osanga mukazi we ng'ali perfect buli kimu akikola osanga omusajja ng'ali perfect kimu akikolera mukazi we naye nga mukazi we mwenzi so tekibeera buzibu bubwo buba bwa patinaawo yaba omulwadde so lekaawo okuddawo ne weekubagiza toddamu kwekubagiza yayina ekikyamu yeetaaga kusabira yeetaaga bujjanjabi naye baba takkiriza nti mulwadde takusiiga kirwadde kyazini aleme kukikumalirako golowooze nti munnange ndabikaze saatuukirira ndabikaze saakola kituufu stop it blaming yourself si gwe buzibu oyo alina obuzibu wulira essanyu antudda nga mukwagalira abantu bw'oba oyagala omuntu mwagale nga gwe omwagala kuwa ssanyu so sigamba ti ate munnange senga wange nategeeza atya mama wange nawulira atya tiravudde bebi bw'aba towulira ssanyu ng'omutakuwa butterflies ezo maama bunatuukira mu bukadde mwakaweza emyaka 2 naye maama olinga ali mu barracks nedda bw'aba takuwa ssanyu batakuwa mirembe watosanyuka bw'oba tosanyuka ng'ebitokiwuliramu mirembe kite sweetheart kite oyo tewafumbirwa taatawo oyina kuba patinaawo naye bw'olaba nga buli kyakola kyonna duka omutima twa yesu yazze akuba essimu waliwo olina akuba essimu nolaba nga gwena banange evuze emirundi ena basajukwatanzise oyo kitaawo sankomisikolo muddize oza kuba obadde bize no alina okukutegeera bannange obufumbo bwantu babiri bwe balina okutegeera munne nga nawe kubira essimu n'ogimiisinga n'onzirira nange kitegere we mangi miisinze nja kuddira nga wobeera bize nange nsobola okubeera bize please kyemakwera one sided nti wakuba essimu notogikwata olwo ofudde agenda kutabukira akube ate kasita olumulaga nti olekyakukola kyonna kiri okke tagenda kivaamu ajja kuba nti bwotyo bwolina okutambuzibwa mulage era nga bwe yakwana kuwa ensonga ze nti akwagala yakusanga olina obulamu bubwo sobeeramu nga nawe omugamba ti naye omanyi sweetheart engeri gy'oyogeramu nange sijagala ekyo kikola otya ng'omuntu akutegeera nga ye muntu oli gwakugaa nti nzija ne weejaga kubanga your friends talina kuba taatawo oyo talina kuba maama wo tolina mutya mwina kuba nga mukwatagana bebe byange olunaku olwaleero naye nga mbagala nnyo ciao